Ebya Alien Skin si birungi mukyala we wuuno munnange avuddeyo n'abeera nga amwabya NA Newspack Channel webale kuba nti nate ogyekumideko mangi genkuletedde akkiriza tubeere nga tugakuwa tutandikidde wa Alien Skin ebyo nno si birungi oluvannyuma lwa mukyala we okwejja munnange mu kamooli n'abeera nga ate alojja ennaku n'engeri gye yabadde ayisibwamu oba oliawo etali nnungi ono n'avuddeyo bambi mu maziga ag'ekitalo n'abaako byayogera emboozi eno katubeere nga tugikuwa. Tata abaana bange bamuyita Murana Patrick aka Alien Skin abangi gwe mumanyi omuyimbi w'eggwanga nga nze kuwawaabira nsonga nina obuzibu nze nga nze ndi mukyala muzadde naye empisibwamu si ya mulembe nkubibwa nkyunyizibwa mu maka agange nze omukazi ow'abaana abasatu yakera enkyala nzaala abaana basatu balamba mmaze naye emyaka 9 firstborn wange ali myaka 7 addirira ali mu myaka 5 omulala ali mu myaka 2 n'ekitundu ng'era ekindeese wano eno kwekubira mulanga nsusse okujoogebwa okumanyiiribwa nga balina mukyala we Namutebijjowe ekimala ekindeese saalivuddeyo naye ekindeese okuvaayo nkubibwa mbonyaabonyezebwa mu maka wali eri siweebwa kitiibwa abaana bange bakyali bato nnyo okubalekawo basuulawo abaana tewali mwana yatuuse kuva ku nnyinawe naye ku budde buno eno baabandesezaawo abaana bange omusajja nankubaakuba bubi nnyo n'okungoba nangobesa 6 gwa kiro mbakugwa ku bantu ne bantemuloba ne bantematema kiki yaligambye bakadde bange maze ebbanga mbonaabona lwakuba mbaddeyo nga nsiriikiridde nga sirina kyakukola mujja wange n'amanyiira baatuteeka mu nnyumba emu nkyunyizibwa mbonaabona omusajja tafaayo yeekubira ludda lumu alaga nti oli owokubiri ye buli kimu ankubidde mu maaso ga nazaala wange mu maaso g'abaana bange mu maaso ga buli omu yenna ku bavubuka abali awo ku Fangoni mpulira nange embeera nnyigiriza njikooye nensalawo nsitukiremu neekubira omulanga era nga njagala nzirizibwa abaana bange kuba teri mwana yatuuse kuva ku nnyinawe akageri nti baagala nnyo bambi jjajja waabwe ngezaako okubajjayo abaana bakaba bagamba baagala jjajja waabwe nga ne jjajja waabwe ngamba bagendewa basule ewange kuba tubeera mu kikomera kyekimu ne nazaala waffe abeera omwo ekitwawula nti nnyumba zaawukana naye tubeera mu kikomera kyekimu ntuuka okunona abaana bange bakaba balaga baagala jjajja waabwe kitaabwe gye yavudde n'obusungu obungi naŋŋamba abaana lwaki tobaleka abaana bye baba tebakwagala lwaki tobavaako mugamba jjajja waabwe yampise nkola ki mbatwale bagende basula eri nange omusajja ekyavuddemu mu busungu obungi naŋŋamba abaana lwaki tebakwagala nankwata nankubaakuba nampisa bubi nnyo era emundabira wano feesi eno yatoowolokose butoowolokosi naye gulaba oyo yampisizza bubi sirina mirembe mu maka gange bankyunyizza ye ne mujja wange ku kisooka n'ekisembayo mpulira obulumi bususse bannaaye abansaba kunziruukirira nfune eddembe ly'abaana bange babandesezaawo ne bangoba budde bwa kiro enkwate ekkubo ne ntambula naye nga neewa okudda sitegeerawo ne mu famire yange nti okuddayo kuba bajjangaawo nga babavuma buvumi babagobaganya ensonga gyampa olw'okuba wennamuzeemu ku by'abaana oba tatuwanyisinganya ebigambo nga ngezaako omugamba nange ebinnuma bwe nagezezaako omugamba ebinnuma mu kaseera ako nga naye ensonga zitutte pasono kwekunkuba nga ngamba lwaki ye muddamu ye tebamuddamu nankubakuba buli wamu wamulaba nze wannuma akuba sirina kyakukola mbadde sinna bagenda naye leero mbadde ndi mu process egenda okuguwaaba
Ekimala nkubiddwa ekimala. Amaze ebbanga ki nga muli mwenna era amaze ebbanga ki nga tumaze emyaka 9 amaze mu bbanga eryo n'abadde nga kuba oba ebino bye yabitandise nga amaze kufuuka celebrity? Azza nkuba okuva we yafuuka celeb azza nkuba. Eddie Mezaya wuno avuddeyo n'abeera nga abuulirira Alien Skin oluvannyuma lwa mukyala we okujja mu mawulire amunange n'abaako by'ayogeranga babadde bamukuba bwe babadde bamutulugunya bwe batamuwa buyambi nga n'abaana baamu bajjeeko. Katukuwe Eddie Mezaya. Alien Skin nkwegayiridde kwatayo ka kapito okawe maama w'abaana bo abeereko ka bizinensi kaakola kubanga n'akasente kajja okujja mu bizinensi eyo gy'onoobeera omuwereddeko kapito agenda kubeera nga akasente akazza mu baana be wamuzaalamu. Alien Skin nkwegayiridde omukyalo ono tomulamuza busungu wadde ye nga akoze ekintu ekyagala okukkakkanya. Mwenna abawagizi ba Alien Skin abafangooni mbeegayiridde omukyalo ono maama w'abaana ba Alien Skin bambi temumuvuma. Omukyalo oyo talikyuka nti ye maama w'abaana ba Alien Skin. Oba mubi oba afaanana atya ye maama w'abaana ba Alien Skin. Era nsaba Alien Skin oyamba abantu bangi, ojje abantu bangi mu street n'obasembeza n'obateeka ewuwo n'obakola mu reform. Abantu abo ne bafuna emirimu ne bafuna ebitiibwa kwegamba abantu ne babaagala ne babeerukaminga mu societies. Buli muntu yenna amanyi Alien Skin olina omutima omulungi. Nze nkulabyeko Alien Skin ng'osondera abaana abalemedde emitala w'amayanja nga baagala okudda ewaka naddala bakadaama baffe. Alien Skin nkulabyeko ng'osanga abantu ku kkubo abali mu mbeera embi n'obayamba. Ogwo gwe mutima gwe nsaba Alien Skin mw'oba olabira maama w'abaana bo omuweeyo ka kapito oba kakutunda buleega oba kutunda mu masu oba kakaki okamuwe. Maama w'abaana bo Alien Skin alabika bubi ebya ddala mukwatirwe bukwatibwa kisa. Mbadde nkusaba Alien Skin omukyalo ono oba ayogeza bujja kuba ndabyemu elementi y'obujja ng'ayogera ku mugole oba ku mukyala wo kati gw'olina. Alien Skin nkuwagira oleme kuddira mukyalo ono kubanga yakulekawo nga muli mu mbeera enfu. Naye era tekijja kujjawo Alien Skin nti omukyalo ono yatobako naawe mu mbeera embi. Kati mbadde nkusaba Alien awo obeera omujjuukirira kubanga amazima omuwala ono muwala muto naye afaanana bubi kuba bw'agamba nti alina emyaka 23 ng'akuzalidde abaana 3. Alien Skin bambi nkwegayirira omukyalo ono muweeyo ka kapito abeereko kyakola. Abaana bo bajja kuvanga gye bavudde bagende maama waakolera abagulira akatunda. Naye ng'ate Alien abantu abo boosembezza ewuwo boogulira emmere boogulira engoye obawadde ne kapito abamu kuba mmanyi boowadde kapito ne bagenda ne batandika okukola. Tekuliiko n'omu ajja kugulira mwana wo ngatto. Tekuliiko asobola kugulira mwana wo kyakulya. Tekuliiko asobola kuyamba mwana wo kugenda ku ssomero singa embeera eba ekyuseemu. Kati awe mbadde nsabira Alien Skin muto wange onyambe omukyalo oyo omuweeyo ka kapito konna k'osobodde agenda atereza obulamu. Alabika bubi maama w'abaana bo. Era tuleme kutunuulira nnyo TVs, ba bloggers oba abantu
abatambuza ka video k'omukyalo oyo naye tutunulire elementi ekirimu nti omukyala kituufu alabika bubi. Alien Skin olabiridde abaana bo bwe wazala mu mukyalo ono banyirira bulungi era nze Alien Skin nkuwagira obutakkiriza mukyalo ono kutwala baana n'ate era tosaana kumugaana kulaba ku baana. Ekyo nkikwewaliza nti obadde okikola. Naye ate biri byonna byayogedde ebyokumukuba simanye biki nzire sijja bitunulamu kubanga mmanyi Alien Skin tosobola kugalula luyi kukuba maama w'abaana bo. Ebyo nze mmanyi omukyala nze okuba byogedde kufuna sympathy ng'abakyala balabe babeera nti oluba okufuna obutakkaanya n'omwami we atandika kugenda mbu tamalaako mbu ate tawooma ate takola biki kati ebyo era bujja. Subscribing, liking, leka obaka bwawo mu comment section. Bannanga ate ani designer wa Dr. Jose Chameleone outfit munnange yiyo oyinza okubeera nga ate ogiwa erinnya. Kuva Dr. Jose Chameleone munnange yakomezebwawo ng'ava okujjanjabibwa ennaku zino omuziki akuba omuziki agukubira akumukumu. Okitegeera nno bamuyita mu bitundu ebyenjawulo n'abeera ng'ate ayimba mu mawanga ag'enjawulo. Kale oyo ye Dr. Jose Chameleone munaye ne outfit ye giwe erinnya outfit eno otugiyise etutya. Kale katubeere nga tweyongerayo n'ekyo olina okukola kwe kuba nti no subscribinga olikinga kwessa n'okuleka obubaka bwawo mu comment section. Ng'enkola yaffe bweri tukkirize tubeere nga tubuuzaako ku bantu bano wammanga. Tutandise ne Mami Elijah webale kuba nti nokwoli Mariam Ndosi tukutumiddeko Esinat webale kuba nti nokwoli Godi Agaba tuyina mukwano gwaffe ate ayitibwa Andrew tuyina Akawesi Norin Harriet Babirye webale kuba nti nate nawe ekwoli kiriza ate atubeere nga atutumirako ne Idi Mubaraka Namiro Oprosi Farida webale kuba nti nate nawe ekwoli ate twerabidde mukwano gwaffe ayitibwa Akampulira Juliet Petals ogamba otya waliwo Anet Nalule tuyina mukwano gwaffe omulala ayitibwa Faith Ruth ate era netubeera ne mukwano gwaffe ayitibwa Adija Nankoke Esther kwessa ne mukwano gwaffe ate ayitibwa Nabirye Justin. Katubeere nga tweyongerayo mu mawulire amalala munnange. Fred Lumbuye wuuno avuddeyo n'abeera nga ate abaako okulabula kwawa President wa Nup Robert Kyagulanyi Ssentamu. Avuddeyo n'alyoka amugamba nti yeegendereze nnyo mbu yegendereze nnyo Honorable Kayemba Solo. Wabula ndi wano okutegeeza Mr. President omusajja gwe bayita Kayemba Solo akutambulirako ennaku zinalinganga akulunda mwegendereze. Oyo mbadde mulina kulada yange okuva Kayemba Solo akutambulirako anatera kuunya mu bigere mwegendereze nnyo mmanyi kyaliwo naye nawe okimanyi bulungi nnyo nti akulyamu olukwe tabeera wawala. Mr. President omusajja gwe bayita Kayemba Solo mwogedde manyi byange byogera kate ngagule ng'omusajja agule siyani. Kayemba Solo mwewale kalentire gwe tomanyi nze mmanyi era nkugambye ojja muyita kyaliwo naye ng'ajja kukola ky'otajja kwejjusa. Kayemba Solo mukugambiddewo omutegeere nabagambye ono twazze edda mu 2019-2020. Kayemba Solo wonna wooli mbadde nkutambulirako emyaka 4 emabega wonna nga nkumanyi gye mbadde mutambulira n'abanyampi bonna nga mukola enkweza mmwe mwogera buli kimu mbadde nkimanyi. Ennaku zino okutambula ng'oli president buli omu abalaze oba obala nekyobala tuba tokimanyi naye kati nkwabiza njagala oddemu oyogere oba okola enkwezo nja kugiggwa nga ndi buli kimu kyoyeetaaga okubuulira. Awo tuvuddewo. Fulufiga wuno musanyufu oluvannyuma lw'okuba nti naate General Naraiso yamusonyiye. Jajja, thank you so much. Naye nyongera okwetonda ku byonna ebyaliwo ensobi zikola bana zigonjoola abantu nga newankubadde bayongeramu ekyo saagala kukiddamu naye nkusaba oyo onyigemu. Jajja munyigeemu eddembe lingi eddembe lye libonyaabonya eggwanga lyaffe. Tovuga zigizaga. Tovuga zigizaga. Zigizaga yati. Bwekudda maaso ate nga n'ogenda ebigere bisatu maaso nodda ebibiri emabega oba otambula zigizaga. Yaliwa. So jajja Naraiso nyongera okubuuzaako ne ngamba jajja
Jajja, thank you so much. Ogenze zigye. Nebaza nnyo Jajja Nalwaiso okuba nga wansonye nebaza nnyo SFC yonna bansita nanga agenda oyogere ne Jajjaawo. Nebaza nnyo abajjasi b'eggwanga Uganda. Nebaza bajenero bonna mu ggwanga Uganda. Nebaza ba RPCDPC. Eggwanga Uganda yakoze kyamaanyi Uganda olunaku wajje mu mpigi okulaba ng'ate ogenda awaddako bwe tugendako ewa pengepenge wuuna avuddeyo n'abaako byayogera ku Kyazuwena okuvaayo n'alyoka agamba nti bannayuganda balekeraawo okuba nti nno bateekawo obukuubagano wakati w'omwana wa Zuwena kwosa n'owa Bobi Wine. Katubeere nga tukuwa pengepenge ye kyagambye oba ng'awa endowooza ye. Zuwena Kirema ageze n'akola posti n'agamba nti abantu bakompeyalinga omwana we Biyata ne Shalom. Buli wa postinga nti omwana we nga bagamba wa Bobi Wine asinga Shalom. Zuwena avuddeyo n'anyiiga agambye buli wa postinga omwana we nga bamukompeyalinga ne wa Bobi Wine. Ne wabeera nga ali mu kuza amazaalibwa ga mwana we bunga abantu mugamba wa Bobi Wine yasinga. Mune waba ali mukubeera nga posting oba omwana we nga agenda ku prom nga mugamba Shalom yasinga. Ate ekintu kino kibadde kitamye nnyo mu Zuwena. N'asooka abambalya n'abagamba bannange muve ku mwana wange. Ekisooka omwana wange n'owa Bobi Wine ba mukwano. Agambye abantu abakulu abakompeyalinga abaana abo ababiri mu Kisulekeraawo era mu Kikomye mu Nambiro ng'agamba abaana bano ba mukwano. Omukazi bwe wa posting omwana we nga mugamba wa Bobi Wine yasinga. Omwana awezezza birthday nga mugamba afi twagala Shalom. Mu comment kati bambi bimutami n'abagamba bannange munveeko nsooka n'abaana bange ba mukwano. Abaana bange beeyagaliza basiiba bonna bagenda ku zi birthday parties beeyita beekubira amasimu bannange bano bona abakyala b'amaanyi era bajja kukula nga bakyala b'amaanyi nnyo nga basiimo nga beeyagaza. Munve ku baana bato bana baana bato tebalina musango bamulina obuzibu mubuteeke kuffe naye abaana tubaleke. Ekintu nno ekirungi ekirungi bannange nti abantu abamu tubeera n'empalanye oba n'empalane oba n'embiranye tuzingizaamu n'abaana ekintu ekitali kirungi. So bambi avuddeyo n'abagamba nti bannange abaana baffe mwe gitulooza nti no twewalana abaana baffe manyi n'okweyita. Bobi Wine ampeereza owuwe nange tetumuweereza owaffe ne bakyalinga birthdays oba bikoze ebitya bonna wamu. Ekyo ekintu ekirungi ennyo. Kkiriza tubeere nga tugendako ewa pasita alina kyagamba. Omuntu eyatta kanso wa Mary yanonye kanso Shamimu Malende. Byonna ebyali ku Wameri bye biri ku Malende. Land different. Bamalawo bannaabwe. Subscribing nga liking leka obaka bwawo mu comment section. Tugenzeeko ewa Calvin Kayanja ku mulundi guno munange avuddeyo n'abeerako ku saidi ya Nuupu. Katubeere nga tukuwa akatambi kano. Leero kambeereko ku saidi ya Bobi Wine baagala mwewummuzeeko. Banga kiri omaze nga tolinnya ku kibiina. Lwaki mwagala okukozesa abantu? Oyagala kakasa nsi nti munnoowo Mpuuga talina maanyi gakuyisa mu kalulu. Ayagala obwa president talina maanyi gakuleeta ku bwa MP. Oyina kuddayo bulijjo gy'otakiika osabe kakkaadi. Baagala wejjanja bakasagazi k'ebyobufuzi owummulye. Olija n'obutwa kyekikuzunza. Kyekikuzunza. Ebbanga ly'omaze nga tolinnya ku Nuupu. Mu nkiiko tobaayo, mu ntegeka za Nuupu tobaayo. Kyekikuzunza okunona kkaadi. Okyali wa Nuupu. Lwaki munoonya ku bantu entalo? Lwaki munoonya ku bantu entondo? Omwana bwe muba mwamukozesa n'abawa kkaadi ne muyitamu ne mutuukiriza ebigendererwa byammwe. Lwaki temuwummula? Baagala twakusiima wayimirira ne mukwano gw'Ompuuga. Yimirira naye. Naye bino bye mulimu ebyokwerabisa ojustifyinga nti Mpuuga talina n'amaanyi gakuleeta ku bw'MP naye ng'ate ayagala bwa pulezidenti. Kirabika mwakitegedde nti mwatomera. Kubanze nabagamba wano Mpuuga tasobola kusurvivinga watali Bobi Wine. Oyo finito. Abo baali baagwa dda mu byobufuzi. Bobi Wine yabazza twali twabasiibula dda. Asajja ab'obusuuti abo. Abeesiba ku Mmengo, buli kimu Mmengo, ow'ekitiibwa. Abo twali twabagoba.
abo twali twabawa ebisanje bibamala ne bakolerera family zaabwe nga twabasiibula. Bobi Wine gwe yatuddiza ekizibu kati baagala wummula noonya gye bajjanjabira akasagazi k'ebyobufuzi owummule. Olyeno ne mukyala kiggwa ataswala. Nze nali manyo ojja kuyimirira ku muntu wo ng'era we wayimirira naye ng'ensi emutwala. Sigala n'empuuga weka kutuga nti ekibiina kya mpuuga tokiriimu. Weka kutugamba nti tokimanyiiko. Omaze ebbanga kinga bwete etambudde obadde mulabi mulungi wale kwekumira ku Newspack channel kankusaba obeere ng'osubscribinga olikinga n'okuleka obubaka bwawo mu comment section. Beera bulungi weeraba.